Hello, mwasibye mutya mwebaleko mawo ku YouTube channel yange. Leo tugenega nga basala gomesi y'omwana omuto, okusala n'okutunga gomesi y'omwana omuto. Era tugenda kukozesa material w'ekitengi, tulina amapeesa, tulina lining, tulina stiff net onabeera akaluba agenda mu mikono, tulina makansi, tulina omudalizo, tulina chalk marker, kyonna ky'oba olina ky'ogenda okukozesa okumakinga, tulina pins, tulina ne tape measure nga mubiraba. Then tulina ne measurements zaffe. Crossback eri 8, obuwanvu 37, obuwanvu bw'omukono 6, obugazi bw'omukono 11, emimu amapeesa 5. Noza mulaba. Kati abasinga mwebuzanga yenafunye ogwo 8 ogwa crossback ku mwana omuto. Kati tugenda funa crossback yennyini ey'omwana otooleko 2. Kati nze omwana gwe tugenda otungira gomesi leero wa myaka 5. Era crossback y'oyo omwana eri original crossback etali ya gomesi, crossback eri 10 n'otoolako 2. Kati kitegeeza gundi gy'ogenda okukozesa okupima gomesi 8, ogenda kukozesa crossback ya 8 eya gomesi. Kati bwentyo bwe nafunye crossback eyo eya 8 eya gomesi. Kati katutandike. Ndowooza mulaba ndi muteekawo starting line. Tugenda tandika na mukono. Era nga bulijjo amanyi video zange basatandika na mukono. Kati ogenda pima 1.5 eza eddinda oba hem. Tupima tudda waggulu. Ndowooza mulaba ndi mu kupima 1.5. Ndowooza mulaba nga bwe nkikoze. Kati tugenda ku buwanvu bw'omukono 6. Tugenda kukola 6 tugatteko emu ey'okutungirayo. Opima oviira ku line eyo ey'eddinda eya hemline. So 6 bwe tugattako emu zibeera 7. So tugenda pima 7. Kati wamala opima 7 nga mulaba awo tugenda ku squaring out. Tusobole okubawo ka line nga mulaba engeri gye nkikola. Kati okuva 7 we gukomye tugenda pimayo 5 oba 6 ze z'amavuunya. Nga mulaba nkikola awo ngenda pimayo 6 inches ez'amavuunya era squaring out. Kansuubire tuli ffenna. Kati bwe tumaliriza awo tugenda ku sleeve width, tugenda ku mukono obugazi bw'omukono buli 11 tugabanyeemu 2 kuba jjukira material yaffe eri folded. So 11 divide by 2 tuba tufuna 5.5 I think. So tugatteko emu ne zibeera 6.5. Eyemu yakutungirayo. So kati awo tugenda pima 6.5 nga mulaba nkikola awo. Then bw'onomala pima 6.5 wansi ojja ne kukola line eri makkati nawo opimewo 6.5. Kati bw'omaliriza kupima 6.5 ogenda pimayo 2 inches outwards. Nga bulaba mpimawo there 2 inches osipima outwards nga mulaba nkikola awo. Then womala kweyo 2 inches ogenda joininga ogenda gikuba ejoininge ku line ya hem nga mulaba nkikola. Kati wetumaliriza awo tugenda kupima inches 1.5 inwards. Bane kansubire mu ntegeera. Then opime inches 2 ng'oyambuka waggulu nga mulaba nkikola mbeera mukikola. Atabitegeera bulungi asobola ogenda ku tutorials z'omukono. Then tudde waggulu tupimeyo inches 2 tugenda shaping a curve. Then tupimeyo inch 1.5 awo. Then ogenda shaping a curve yo engeri gye nkolazeemu awo. Bw'oba obuzaabuziddwa ojja genda olabe tutorial ey'okusala omukono osobola okulabayo osobole okukitegeera obulungi. Kati bwe tumaliriza awo tugenda kusalamu omukono gwaffe. Emikono osalamu 2. So kati tugenda ku kaba. Tugenda sooka ne kaba y'emabega era nga bulijjo. Kati tugenda pima 6.5 obuwanvu bwa kaba mulimu ne swing allowance. Esobole okuggwanga eri 5 or 5.5. Nga mulaba ni mpima obuwanvu bwa kaba we tumala crossback yaffe eri 8. Tugenda dividinga by 2. So tuba tulina 4.
so ogenda kwata ezo 4 nga toyongeddeeko yadde n'emu ozipime waggulu awo ngayo mulaba nkikola. Then ojje ku line ya wansi ogenda kwongerako half opime 4.5. Ndoza muntegedde waggulu 4 wansi 4.5. Then ojoininge line eyo. Katugenda ku bulago. Obulago omwana tugenda mu wa 3. Tugenda mu obuwanvu 3 ngayo mulaba nkikola awo. Then obugazi tugenda mu wa 1.5. Kasubire mulaba awo tugenda mu wa 1.5. Byawukanemu ne ku by'abakulu. Then ojoininga obulago bwo. Bw'omala tugenda kusalamu ngayo nkulaga butamu. Salamu era bundi bubiri. Kati tugenda sala akemaaso. Akemaaso kava mu y'amabega. Era tugenda tracingamu ey'amabega. Tumaze ogitracingamu. Kati katujjeko keke emabega katugenda kukola akemaaso. Akemaaso tugenda kashaping. Ogenda kwata olukoba ova okuva olukoba welusonze weluli opime inches 5. Ziri ezabadde ez'amapeesa. Kati tugenda nga bulaba nka shaping awo. Then bw'omala tusaleyo excess nga bulaba ngisala bwendaba nshadings awo. Then tugisaleyo. Kansubire tuli ffenna bannange. Ndoza mulabe nga bwenkasazeeyo kati bikafaanana. Akemaaso. Kati tubuzayo kapaati kamu kokka. Era ku kapaati kekano kapaati kembala zeno ketwagala osalamu ye. Kati ofoldingayo byotayagala. Then tugenda katracing okwo nga bw'olaba awo. So nteekako pins zisobola obeera firm. Then n'okatracingamu nga bw'olaba nkikola wano. Kati kaako kawedde ndoza mukalaba. Tujjeyo ke tukozesezza. Kati omakinga sure mbu neri party esibadde slanting oginookingako omakingako kusobola okwanguyirwa okutunga. Kati bwebwongayo mubulaba. Naye tulina kukola bubiri. Omukono gwo tugenda guteekamu lining. Naye lwakuba lining ntera musala nga ntunga. Kiba kyanguwa nnyo ng'otunga nebisobola obalansinga. Kati mbalagako awo nga ebigenda obeera nga ebibeera. Ogundi bubiri emikono bwe giri. Bwo buli bubiri nga mbulaba. Kati bw'oba omanyi nti material eri soft ojja teekamu ka lining makati mu bukaba. Kati awo tugenze ku main piece. Ziri yadzi 2 zengenda okukozesa ku main piece n'ekisinziira ku measurements zo. So kati foldinzeemu ng'emukiraba wabwanvu ali 37. Tugenda tolako 5 eza kaba. Then tudividingemu by 2 ze tunaba tufunye. So 37 bw'otolako 5 oba osigaza 32. Then bw'ozidividingamu by 2 tuba tufuna 16. Tugenda gattako emu zibeere 17. So ndooza mulaba ogenda pima 17 awo nga ye mukiraba. Njabalaga nga ye batunga wali nga tutunga gomesi. So don't forget to subscribe and ring the bell for part 2. Thank you so much.